program Zula Mazima Channel ya Fair Zula Mazima Express kaongezi kona ku at olwalero jukira no twala gana okujja konga program tujitadde yo budinga wisem but saa 12 tuba tuli butola eze Uganda simanye si kisizira si jola bilam na yefe wana 12 okujja konga watadde yo koleti obo lwembera etimo oba endala tuba tuyisamu just obudda chika kutono tono 12:15 au 12 kitono tetusoka tetusukira kusukao. All these years that we were disappointing and program daily because we work as hard as we can to make sure tutukiriza echo chetwe ama otherwise yabo tichikola bulijjo tubera ne mutasuka ndero kibwe tugenda okukutana era n'olwalero kaungezi kolna ku olwalero na te olokusa tusaka kuna bilizi no kansubire nuziri kumina bilizi. Otherwise, so what we would turn is under Taylor, and then the soccer to the cover under Saudi Arabia, and under Oman, and under Abu Dhabi, and under Qatar, and under Bahrain, and under Oman, Jordan. I love you so much. Bungereza, France, Germany, I love you so much. Switzerland, Scotland, I love you so much. Finland, Hawana, African continent, kuno kamba tumira kwa muti, no? We are all blacks, we are all, it doesn't matter. Walo lumulwe na lintunuli da World Cup, it was 2000 what? World Cup chayali, kwa muta sikuwa na hivyo mpira tabitela nimba. South Africa waliyo World Cup yali 2000 what? Bili 10, eh? 2010. Nali ntunulira World Cup weyo. Nengamba, nentunulira ne World Cup yali mu Italy. Nengamba ndi nyonyola nti abazukuru nti timu ya France yali abazungu was from Europe. Nembala nengamba ndi nyonyola nti abazukuru nti ate ya Egypt yali aba Afrika. Timu ya France ya bazungu ate yebona the first 11 yona yali abanduga ate ngole yali abafrika ate bona bawarabu bazungu. So how do you explain that? So ero yona yona tubirekera katona netugamba God above all ya singo kumanya, but all in all we are all human beings, it doesn't matter. So sometimes the continent even doesn't matter ya kusanga nga ata abandugavu mwambuke eri abandugavu batono nyo musiza bawarabu baruka, that is Morocco, Tunisia, Egypt, ensibwezi kyo jakulaba nabaduga mbatono nyo. Ojakulaba atenga ogena mu France mu nsinga ezo bwezi kyo, ogena mu nsinga Ecuador, ogena mu nsibwezi kyo abaduga ngabanji nyo. Ochegera Trinidad and Tobago ensibwezi kyo ngataba duga vanji nyo. Doesn't matter, it's all, we are all human beings, we are all sons and daughters, grandsons and daughters, grandsons and granddaughters of Adam and Eva. So mwena mbatumide ko people from different continents. Otherwise olunaku olwalero, program y'olwalero njagala tubere begendereza nnyo. Nange mu bigambo byange ngenda kubeera nga nsengejja nnyo ebigambo byange. Ekyokubiri ngenda giwerezaako abantu bano wammanga ababintu bikabisa, tusitala nnyo okuweereza program naye lwaleero, program y'olwaleero ngenda giweerezaako abantu babikabisa. Ekisooka, mugwe ng'oli mukazi naye ng'olina friend wo nnyo ng'ate mukazi munno, omuntu ng'oli mukazi tugeze oli mukyala ng'oli mufumbo naye ng'olina friend wo nnyo nga naye mufumbo, nina ensonga lwaki abantu abo mbaweerezaako program. Program ey'okubiri, ng'oli musajja oina mukazi wo oli mufumbo chokaga na mukazi wo naye. Then program ey'okusatu, bebo abantu betube abantu ababeera ennyo ku lumbe ne bakaba amaziga ne babeerako naye nga munda muli, naye mwenyini nyini omanyi munda muli mu mutima gw'oyina, n'omuntu afudde oyo omuyinako akakoko okaba amaziga gana ag'obumesemese ebyo. Stanley, njagala nnyo program wene etuwe ekyokuyiga, njagala nnyo program gyegenda otandika kuzino series za program eno, njagala okutale etali ya leero yokka naye zino program kati zengenda otandika nga zikwata kubba wakasanda,
njagala zituwe so kuyiga jukira abatajukira bulungi abatajukira bulungi nyo before we go on the flashback ngenda kunyonyola ntino kasanda bwe yalinga alibweru ngatatuna muko myao nza sijukira kubanga yangamba kono bawe yafa na ye na kijukira mmoto kandi no bayali yangamba yangamba bawe yafa na ye usanga bwenali concentrating ze na concentrating nganyo ku kasanda so ebisigadde sabi manya anti sabi wa time kumanya babawe yafa bichi na it's until era mmoto kabojukira mmoto kabenali muruza bawe aliwa bawe yakulekao yagenda kumkazo mlanga sita kijukira no kasanda yangamba no bawe yakola yafa. It's until when two kamulujia lwaba kasanda lwezijukira ntino bawe yafa lwebangamba nti mnango msaje katanange nezijukira kasanda yangamba ko danu msaje yafa but within that kasanda tayogera ko kubawe nyo tiyanyunya ako nyo kubawe tayangamba na bifa kubawe no way. So you remember very well that in that program bwetwali tukola program ya kasanda ya bawe ya gwamu bugwi yajja bugi ya gwamu bugwi nensanga ngabantu abo bali betaga okola ki obwenkanya abantu abo benyinyinyi ne bansaba I'm sorry intern agenda kubera ku mpamvu just because nino kunyonyola chogendo okulaba abantu bano bebamala ne bansaba benyinyinyi ntino nino banonyeza obwenkanya omuntu wawe. According to their own words, era na mwishoje mwala, I quoted them. Bagamba omuntu wabwe yatibwa, fayiro te yafuluma na ku police, obujulizi baba buzawo, tebayina wadde bwe bakwata, tebayina wadde bwenkanya, atenga omuntu eyatta omuntu oyo, ayina ku kyalo. I quoted them. So, kyankwatako nnyo wadde si program gye nali ngendedde, ne ngamba, I'm going to do my level best, okulaba nga noonyeza abantu bano ki, obwenkanya. Era namwe mu comments za mwabangi nyo mwanga banga umaru banange nonyeza abantu abo bwenkanya because ekisoka kasanda mwana mutonga bomulaba. Secondly okubera na mwando ke bantu banje bafusa bana mwana basa mwando gabato naye nga ina abana abatabo okukuza mwamulaba ya Saudi nga tayina chaina tayina wa delwa tano nasawa zino tayina wa tano kana nonya sendezo okola ka business tayina. So cha proporting akone ngamba na bana bakasana naba inofuna obwenkanya omuntu eyatatata wabwe. So abantu bano ne bansaba mwenyinyinyi nyingire mu nsonga zino ensonga zaabwe. Fortunately oba unfortunately bannangenze bwe nyingira mu nsonga zamwe era abantu bangi abantu ukiriddeko nga mwine ensonga za family siberako na bwempitira bwenzitira mu kuliiso bwe mujja mu nsonga za family bamuli bantu batano mwena basibesiga. Reason being, ntigwe, nze nyinzo kuba nga ndi muganda wa Derek Mutesokola. Fena tuline ekizibu. Na yenzo olusi wentambulira okwetaasa ekizibu kyange ky'obwavu, sigamba Mutesokola. Atende Mutesokola naye gyatambulira, tamutangamba. Oba muka Mutesokola gyatambulira, omukazi wange gyatambulira, tagamba ba familia ya Mutesokola. And sometimes ebintu bye tuleeta, biyinza okwaffectinga family in one way or the other. Tinze nyizo genda nga nyeza kwetaasa ekizibu kyange ate ne kyaffectinga member of family mulala. That's why abantu bwejja nga muli ba family nga muli bangi mbagamba ku mwenna sina gwe ngenda kwesiga. Ekyokusatu mwenna ekintu kyenzudde nkyami kasina gwe mpitira kwenzitira ku liiso. Bw'oba oyagala family eterere togamba hawo nataka muzirikize kino ono kamuzirikize kino nedda. You put everything on the table, on the plate, bonna ne besootinga. So that is exactly the journey I started with the family ya kasanda. Eriga mu yogendo kula mu fam njagala mu byekanye bulungi nyo. Before that, nina soka nkutwale ko mu flashback. Katono nyo. Njagala eriga mu Mutesokola. Especially wale tugenda kulaba bwe nabadde ntandika okunonyeza ngaba mbagambe eno family nene. Nabadde natandika family yonna natandise ne nazala wa kasanda owa genetic kasanda kasoka tugenda ku flashback atono nyo nadala ebigambo mama genetic we yaingira o nazala ebigambo bye yayogera ne ebigambo bye yayogera ku mfu bwe namuuza kasoka kutwala ku flashback katono nyo denu vanyo tukomeo
Omuntu bomba mu kamera ebintu ebimu tebivaayo ne ngamba kankubire nazaalo wa Kasando ne simu katuulire ebigambo bi naye ngenda batera ebigambo byonna byonna Muteso kulaga n'abanga yeditinga agenda kuba kuteerawo biki omukyalo ono byeyogera nga tuli mu nyumba na biki byaddamu kati Mani echobobuko umutesu kola wina. So that now umanye. Bichi omuntu ono vye ya woza. Nzemwe nini familia ino yona. Najitadeku chevaita. Umuzunga ine chuma chevaita line detector. Kati nze natadeku chuma change. Line detector yange. Nze umaru kakande yange nacho. Katutanike ni mama wa Kasanda. Nazala. Katulami. Kakati mkwano, ngeenda kubuza, walewe ngeenda kubuza na enja galo mbulile, ya dala. Nga tokuweze, wansonga chita asagwe. Ejiso kache enja galo kubuza. Oye, abe, omugenzi. Walio mwitotia. Mwana wangi. Nga gomu zalo ba? Dada. Ngu walio zala abe? Eee.
Mwana si? Mwana wa jazala abe. Ate chitufu chavyo na. Omwana oyo nasanga mama we yakafa. Nga ina ne muganda we. Abe na bali abana basatu. Kati nga bato nembola bankulidde mu ngalo. Ekyamazima kati sinze nzala abe. Naye nga abadde mwana kusaidi yange nnyo. Kati lwaki osoose kunida mama bugwa omuzaala? Kati mbadde sinda wena kikunyonyola. Nzala mmanyi bingi. Esewo. Bingi nnyo byenzudde. Nsonga lwaki njagala sooka kwogera naye ng'omuntu. Kakati. Ekisooka saagala kunnimba nga lw'obadde onnimbye. Kozi nzo redde, nwezo kukubile simu nga buli kimu nkimanyi. Sina muntu gwe nayo geddeko nayo kujjako gwe gwe nsoose. Omusajja. Gwe bayita Audu. Omumanyi. Omuyita otya? Abudu muganda w'oyo Kisimbira. Abudu? Muganda w'oli eyatta. Omuyita otya gwe olina nkolegana ki naye? Saagala maama onnimbe. Sina. Maama. Nkiddamu. Enkolegana yo ne Abudu. Eriwa because ekintu kino kye njogera. Saagala ntuuke ku kyalo. Nkyanike. Ate oswale. Lwaki njagadde sooka kwogera naawe? Ng'omuntu osinziira ku bintu byenzudde. Enkolegana yo ne Abudu. Eri etya? Tewali. Gwe ne Abudu temwagalana? Ebyo bya bulimba. Maama, nkiddamu. Watya bwe ndeeta obujulizi? Nga bulaga gwe ne Abudu. Mulina enkolegana ey'enjawulo. Nga buvudde ku masimu go. Naye na buli kimu kyonna ogenda kukola otya? Ezo njagala sooka kwogera naawe because nandibadde mpita family meeting ne nkoleramu naye njagala sooka kwogera naye ng'omuntu. Tulabe bwe tusobola okugonjoola ekintu kino ng'obantu ebbali. Kyova olaba nkugambye saagala onkweka ekintu kyonna. Kaakati ku nsonga nina ensonga lwaki nkubuuza buli kimu kino. Kati nze njagadde okubuuzaamu. Kati ng'olaba nti twalina enkwatagana mu kintu ekyo ekyaliwo. Nga sinabatuukana ku kintu ekyaliwo. Nze ndi ku kino gwe. Ekyaliwo ngenda kyogerako. Naye nga bwe nkugambye nina bingi bye twagala twogereko. Nti nze bwemba nzudde. Olaba bw'otwala omulwadde mu ddwaliro. Nze tugeze ayinebbwa. Nga mulwadde ne bakugamba ye naye nga tulaba omulwadde ono yali aguddeko okwo ku kigwo. Kaakati ansale kanji kugambe bwe nti oli muntu mukulu nankubadde oli mwana nkusinga emyaka. Okitegeera? Kati ensonga eyo ne bwebanga yaliwo mu bbanga ey'edda. Kati ekyo nnina kikunyonnyola ntya? Nedda nze kye nkugambye nkukubidde essimu nga njagala ombuulira amazima. Nga bw'oli ogamba ensonga eno eri bw'eti ne bw'eti. Ky'obala bakuuza Abudu muganda w'oli eyatta abbe enkolegana ye ebiri. Kyokka kye mbadde njagala onnyonnyole. Enkolegana yaliwo. Tesijja kukisa. Naye bw'etuuka. Enkolegana yaliwo. Era nga mukwano gwange. Nga mukwano gwe just oba nga mwagalana? Nga mukwano gwange. Nga mukole mukwano gwe oba nga mwagalana? Maama njagala tubeere kati. Kati ekyo tekinoloza. Okay, ekyo kirese.
Nsikireko. Kakati we yali we nkola gana. Nga ya banga ya miaka angembe ka. Kati zimbira we zari mu. Nienda nkola gana ekale wakati ya uyali ya gende kola shi egwa u. Kati atenu vanyumari embele eno webadi u. Icha mazima ne picha wagana ni kusawa ya lero sina kwa tagana na nyi. Okay. Hmm. Kakati mama. Hmm. Echila nchenja galo kumuza. Hmm. Che chali chaku gana. Hmm. Okutuka kumtana ya abe. Ikimaji kutu mpone wano kutu kangao hiyo ndao mami hiyo ndao watu ndozo lara mama wadenga tafuna wanga wadekawe jeja wano it's because of me nze songabaki wewe unge vitanga wateka wale mtabana wale ne mazima wewe unye amaziga geoba watu usa kufamire kari kangano kutu kakuntana ya abe kia mazima omwana oyo yannuma kati bwe yannuma kale nembeera nga sirina ansa gyenkuwa ne mpulira kati nga ntyayo buti mama watuukako ku ntana n'oziika kati wano mu kufulumya maiti ekyamazima nali nsuubira nti ndi lubuto wali osuubira mbu oli lubuto Olwange nga nze. Anti olwa nga bazati baze tali nyo. Olwa gundi olwa. Ba wange. Ba wali ba mwenye nyinyo mutufu wali. Ba wali wali. Uno mzee itata wa abi. E wali eh? Ati nesigenda yo nga nauli kwegamba okuva okwedda nedda bagamba omukazi wabaali lubuto tagenda ku malaalo iki kati ade ne NCC nende mesa ekyamazima nesigenda yo naye nga tewaaliwo ansa nti oba kiki nti oba bukyayi nti oba ki nti oba pulogulaamu nedda kati oluvannyuma n'okizuula mbu toli lubuto kati ate nene newali mu lumonde mbadde ngenda wo nga era bwalaba wo lumonde nga ngenda yo kusima lumonde nene mpulira kale nga ntidde yo nga mwana gwe dayi kale nga ntidde yo lwa kugala nti omuntu omuta bisi nga omuntu era bwatuluma kuba naye siina buzibu naye ate nga obuzibu ne bwe mba mbuyina nga era sibugwanyiza kufa bwati nfa ye gyafuddemu bwati Kakati kye mbadde mbuuza nja kubuuza ku buli muntu nsookedde ku otya nja kudda abbe oyinako ku kyalo okwo wali otambuddeko oba n'ogamba abantu oyo mwana ayagala kunzita oyo mwana neewerera kunzita ng'ogambako abantu ku kyalo Nga nsikirachi Anchi zimbozi za buza tino Toi nako mtuguwa yu gambie ko Ti abe aba nabo Aba ya gala kuta kuhisabu vi bla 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 Kati nga nsikirachi nga nge na mwola Mama Mama Ntuli la Nenzo kukubile simu mkwano Nga mmanyi buli kimu kyonna Kwa mwanti gira Mkute gira Kati gwevo ngamba ntino abe Nga Tomu ina konti Tomu gamba nga kombu wabi chivi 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 Abe baliwa kukubieko Nga wana bato Abe Ok aba anava abe Baliwa kunisiza kubu hii Kakati buli kimu Katonda yakireeta ndi oli mutuufu mama kati nkugamba ensonga zino ye mukwano
Nze kyamanyi nti nasa waya leero bwe Katonda bw'abakkiriza n'antwalanga buno obudde omusango sigenda guwoza ogwo nti oba nyine enkwatagana gye nalimanyimu wakati awo. Kati toyagala mazima bwina? Njagala bwino. Kakati bwino wange. Nze kukugambe ng'omuntu ng'omwana wo. Kati bwino wange ali bw'ati? Ye mama. Nsuubira toli mwana muto. Ndi muntu mukulu. Kati bwe nfumbirwa muno mu baana muno sangamu abaana abo abaana bakula maama kati ng'ebyobujja bw'obimanyi bwe bitabulamu kati bo nga bakimanyi nti oba sibaagala bwagazi kakati n'enkola si n'embeera nabo bwe batyo bwentyo kati oyo omukazi oyo omuwala wange oyo mukamwana najja ndeetera wano abaana nga bafunye ensonga ne bbaawe baali Kampala eyo bajjanga zino essaawa ne batuula mu nsonga zaabwe nga baawukanye balina abaana baabwe basatu kati abaana baabwe bwe baafuna obutakkaanya nenzirawo ne mbawooyawooya kati ku makyoyo Janati n'angamba maama mbeerera n'abaana bange ne mugamba abaana bano baana balekeewo ogende okole ne obeere ng'omanyi ki abaana bo nti ekyamazima olina obasindikira obuyambi obubayamba kati bwe mbeera nabo mba ndi awo nga abati alina omukazi omulala gw'afunisizza olubuto abati omukazi nga omukazi nali awo nga ajja abuuza ewaffe ng'abeera nga antuukako yamalawo ennaku ssatu n'azaala kati bwe yazaala oyo Jenati ne kimuyisa bubi nti lwaki ono omugole mwaniriza nandi mugobye kakati Jenati n'akubira ku ssimu yange ng'akubira ku ssimu eyange n'akubira muwala wange yagikwata n'amugamba maama wo kigambe sekiddamu kumanyira biki kisiru tekitegeera biki biki bingi bingi kati nange n'amugamba oba ndi musiru ekyamazima sijja kubeera n'abaana ba mugezi baana bali be wasange wasemaganda kati bw'amala okungoba abaana nange mpita taata waabwe ng'akyaliwo mbagamba Abbott jangu ono n'abaana bo nze omusiru sisobola kuwola baana ba mugezi nga mmaze nabo emyaka ebiri kati Abbott n'agamba oba ogobye abaana bange tosobola kuleetawo baana bo wano nayinawo nyinawo bano abaana ababiri abantu tasenga nga bali wano nga Abbott oli omugenzi yagamba tosobola kubeera n'abaana bo be waleeta obuleesi n'ogobawo abange n'obeerawo n'abaana bo nja kutema okuva ku kagere mpaka ku ki ku mutwe ng'omugenzi yakugamba mbwe agenda kutema agenda kuntema okuva ku kagere mpaka ku mutwe kakati nange neŋŋamba oba ontema Katonda yalikola ki yalimanya mbadde n'abaana bo wano emyezi emyaka ebiri mukazi wo bw'agenza okunvuma n'anvuma nti nno ki ndi musiru nange neŋŋamba omugezi tabeera na mwana wa omusiru tabeera na mwana w'abagezi abaana bo batwale Abbott abaana be n'abatwala eri ewa mukuluwe kati ate mba ndi awo ono omukazi ayazaalira wano naye n'endwa naye emyaka ebiri nga ndi naye yavaawo covid evuddemu ng'agenze kusomesa era omwana we n'alwala ne mutwala ku kitanda ne bamuteekamu omusaayi emitwalo abiri n'etaano nze nagisasula kati ate mba ndi awo n'omukazi omulala n'aleeta omwana era omwana wa Abbott agenze okufa ng'omwana we ali wano ne ku ssaawa ya leero era muyina kati zenze embeera ezaaliwo naye nze okugeza nga bwe nnyina Katonda wange mu mutima gwange taakitwala nga kikulu nembeera n'omwana wa Abbott ne ku ssaawa ya leero bw'ojja omusangawo naye ng'ebyo ebigambo byo byayogerwako kati zenze embeera bw'oba olaba oba oweera oba olina embeera z'ozirabyemu oba naye nze nkimanyi Janet yakoze eki yabikugamba ng'ebyo maama nkubuulireko ne Janet sanga nze eyo kidda ngumutuuga in fact ky'ova olaba Janet singa yali aso aliŋŋamba
nandi zawo nga ntegedde ntino sigwo zala abi ne Janet ya chinkweka kakati nze ukukakasa Janet tachimanyi mbu nkukubidde simu wabu ntegera because kati nzengo muntu mbani naso kira kugwe mbanga nache nzude ataju kila juzi wangu vila kwa kesimu mbu za chiche chiri uwo nze nkuhuri ya mwana wanga amazima ganyabo nzo yo mwana wade yali ya gambo kunte matema simu ina kubuzivu nali simu ina kubuzivu ne kusawa ya lero ne katonda chirawa ina lutalo na ye kakati mama za chembu za ogambye chakugano genda kuntana ya abe walio nali nkuhiranti iru huto kati wachizula bimbo taliru huto we mada mtonga nendwala nenti vako nga teo luto tembini kata ate nendo kulale echa mazima echa kute echa mazima sa na pia kare na uli langa mfunyezi nesigenda yo nekusawa ya lero chinuma na ate mama wasobo lango kulima lumonde kumpi yao lwaki nsisita yakukwatanga n'otasobola kulima lumonde kumpi olumonde n'osembera kumpi n'otatukako ku ntana y'omwana gwe wakuzwa ate nga gw'olera ati mama wulira bino twogera ng'abantu ffembi nti nze bwe ngubwaŋŋamba nti no yali nsisi naye ate ng'ensisi eyo ogenda kumpi awo n'olima olumonde ng'ensisi tekukutte kiraba nti no mama awo kiba okitegeera kati ya gana genda ya magombe kwa saa genda ya kumalala wagenda yunga tulina awi wagenda yunga tulina awi na ye buchanga abe ya liyafa wali waise banga chiba yedawo buchanga ya liyafa chama zimanze sija kulinda nari sigenda anga yuna yunga tesina anse liyawo mchino ba kati gwe mukulaba okukuwonga tonna yogera bingi olaba kirimu buzibu ki ye olabye eki ekyera kiyinza kunswalizaawa mu bantu ng'olwokuba saagenda kuziika mama sinabagambako mbu kisobola okuswaza okifunyeemu buzibu ki ekyokuswaza gw'oyogedde nze sinababyogerako mukwano nga bwe nakukubidde nekugamba nina ebibuuzo bingi ebyokubuuza ekikubadde just kimu ku byo nga omuntu bwokera ku makya neweebuuza ngero oyagala ansa si bwe kiri nti era naye bwe singa abadde nze era naye wandimbuuziza naye lwaki tewatuukako ku malaalo naye wandimbuuziza si bwe kiri kati n'ekyokulala nze bwe byayita ebyo ebyokuziika kati nali siraba lwaki ate noonyayo kinga ngenda mujjayo adde watere abe muntu nali kiki ate ekyobuntu mama kati okimanyi nti no tewaziika olunaku lwe waziika lwero lwe twagendayo naawe okimanyi nkikiziinfone wano tatuukanga gendawo mama gendawo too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 t
because of me. Yes. Uliwa dembo kusigala yo nolinde kidirira. Nkati singa na ine kigende wate sandi zise gogo wanga wali wa yangamba nti yangote keke taka. Ati mama ati chengeza ko kugamba. Mm. Ebange lyo yona yona wali tozikanga. Paka. Cheka mazima kale kale tukibalenti nazika kuolu. Na yenga asa na risira ba chengenze kunonyayo. Mm. Wange era nawe landi genze sila nandi. Wende wena chivala wendo kari. Hmm. Hmm. Kakati.
Mama nache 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 kubuza. Nga to, nga jana titana agenda bweru. Ha? Nga jana ki, kasanda. Ha? Ha? Nga agenda bweru. Ha? Nkole gana yo na ye yari etia. Nkole gana nanti wengu gambi binti. Yawanzu manti ino ndimu siru. Woku wanya niriza mujawe. Kakati na ala jena tiwe yari agenda. Era sada mumulaba maso ku maso. Mpoza atuka jagenda wale wa mulamuwe. Oyo mwja wa mugamba na ye mama gundi. Echa unazume choku vuma mukadi. Wakola vuvimwe toste. Era naliwa no kukuliringa newa. Sinabiringa neta sozala wewari. Na angu vile simunga ngamba mama. Nsonyi wa konzi mwana watu. E namba yangu vado chavi. Kwa hiyo na namba hii, mbade ncha jina, ni mugamba hanze, mbade suvi nanto cha jina kubanga. Ndiyari wu, zinarima nyi uwanza inga dala, patinati na agamba hama siku cha wanga, kwa nze kari. Patiruvali yuma, kwa itsera kitu, kwa vera yogira nanga, yogira nanga, yogira nangi. Te wali unakulo yari yanku videko kusimu ni msikira. Pati wa yari asimbulanga agende vweru, nanku videko. Na namba mama njaga lonso nyewe. Onza a. Nize nakuso nyewa kuwanga katonde vyango ya kolachi. Ya mani. Ya mugamba tuka era nasibula era na yokusawa yokusitu kugenda ngera tuogera fena. Kakao. Juzi wano wako miyewo. Na kuatea mituare na naimpa na namba mama nso nyewa. Kozi sina lutalo na we. Ndondole so nga zina ne tuka koko polisi because polisi ya raba katambi kano polisi ne uli la mbuli mtu chari kwega mangaba tuwali ya onga tunyumia katuma nye polisi nga jaga loku jamuwa bujuli zi wege ndo kwa kuno nyeleza na yu mbembuza omuchalo na agambi ya soka ya wategi ranti na umwana ya fa umwana ya fude ya kubira ya agambi ya kubira kwa abudu na agamba luachite ya soka kubira yani ya semanda ulio ni mtawano omukulu yani semaganda na agamba luachite ya omuchala katika nchunyo nalevo umwezo ya neo mutawa tasola kubira sola kubisa chidu chimu kwa hivyo ya kuwa Abati na yika na guwansi. Kati bwe yagendera ku mulwaddo olwo ate bw'atuuka eri ku ddwaliro ankubira ng'agamba nti ye abadde mulwadde munne bano abaamuleese baleeseewo obuvubuka bw'ati ne bw'ati kwegamba ng'alinga gamba gwe baleese tamumanyi ate nze bagenda bwe yabaddewo ng'omulwadde bansiibudde naye ndaba omuvubuka ali mubi naye bwe nkebedde ku ssimu ye ne nkusangako kati kwe kukubira mugamba jiro umuminkiririza ko nkumireko so kuumbe nga yo mulwadde beba mututenga mufu atenga beba mukubi yaliwo katono omuvubuka ono
omuvubuka oli bwamala okulaba nga kituufu omwana afiiridde ddala ndowooza bamutute mu ggwanika asalawo agira eddala yeewaayo okujja okubika asanga ati neisitemaganda naye akola ki agenda olwo naye maze omukubira agenda abika aba tiyafudde afudde atya nga wayisawo ebbanga kikubike kulo olunaku Peo lunaku omugenzi lwe yafa nza wano nga muganda w'omugenzi yali ayine ebizibu baba amusiri ali ku poliisi kitaawe n'agaana omweyimirirayo nga nange ndanga muntu yange eri mu kigezi nga eri mu tawuni nga nali nyina neewoleddeko sente ne bagitwala enanga muntu kati ate nga nze neetagisa okugenda okukola ki ogenda okweyimirira oyo muganda we kati luvannyuma bwe ntuuka mu kigezi muganda wa Abudu yeyandeeta ku booda tutuuka mu kuba ngamba waategedde agali mu ggwanga konzi gatya muga ngamba nno okisimbira alwanya na gundi naye amuyisiza bubi akati nga ntuuka wano bwe ntuuka wano muganda w'oyo amuddako Peter Ani muganda wa Abbott Ani Abbott ye mugenzi Abbe muganda we naye Peter Ani ye wali ntuuka wano ngamba muzeeyi mpe namba ya Ani nkubire Ani ngamba muzeeyi kozo manyi Abbott afunye obuzibu bavudde ku ki kwanze mpulidde bagamba mbu bankubye naye bamuyisiza bubi omuzeeyi angamba yamanyi oba yagenze kola ntalo yamukubye agenda akole ki taata we mwenyini nyini amuzaala nga yayogera bwati Abbott yali si muntu mwangu kati agamba bonzi oba yagenze kola ntalo kaakati oyo amukubye agenda akole ki amujjanjabe mugamba mpe essimu ya Andy angamba essimu sigiina kati wano mbanjira bwe nti nga mwannyina waabwe mwana wange gwe nzaala angamba essimu ya Ani ngiina nkubira Ani essimu Ani angamba mugamba kwanze ngubeeza ali mukomera enkya w'abadde wakweyimirira ate abe y'abadde agenda nange kati ate essaawa ya leero abe bamukubye mpulidde mbu bamukutte mu bindi naye mbadde nsaba ogende olaba abakubye Ani amanya abakubye Abbe Ani angamba amukubye yanaamanya onzi nkyusa nkubira Semaganda Semaganda ne kusawa ya leero ne bwe gaba maaso anumirize oba saamukubira nkubira Semaganda Semaganda mugambo manyi ekiriwo kozi ye angamba ani amukubye kozi tubadde tutuuse mu kkubo gundi nangamba bwati ne bwati naye mbadde nkusaba okole ki ogendeyo nze amazima zenyinawo nzeewoze mitwalo giri ena ate nkya ngendako era nga ngenda goberera oli muganda wange okumudda Semaganda angamba Abbott oba nga byebyo byakugenda kubaka banne jjukira kati kasooka kutugamba mbu ye bamukute ne mukakisimbira akati nagamba baba yakugoberera Abbott nga lwabwenzi bwe abakazi be yabagoberaki oyo Semaganda muta mubende noono omwana gwe bamuta nga bali babiri awo omwana ye ne yeefuula nga abaddewo ng'omulabi era nga agendedde ku mulwadde kati bwe yagendera ku mulwadde oyo ate bw'atuuka eri ku ddwaliro ankubira ng'agamba nti ye abadde mulwadde munne bano abamuleese baleeseewo omuvubuka bw'ati ne bw'ati kwegamba ng'alinga agamba gwe baleese tamumanyi ate nze bagenda bwe ye abaddewo ng'omulwadde bansiibudde naye ndaba omuvubuka ali bubi naye bwe nkebedde ku ssimu ye ne nkusangako kati kwe kukubira mugamba gira onguminkiririzaako nkuumireko so kumbe nga ye omulwadde be baamututte nga mufu ate nga be baamukubye yaliwo kati ono omuvubuka ono
omuvubuko oli bwamala okulaba nga kituufu omwana afiiridde ddala nooza bamutute mu ggwanika asalawo ajjira eddala yeewaayo okujja okubika asanga ate ne sistemaganda naye akola ki agenda agenda olwo naye maze omukubira agenda abika nziramu nkubira muganda w'oli akubye ngera bwe nkugambye nti okuva obwedda twali ba mukwano nga mwagalana njagala mu kito kitereze nga mwagalana kati ekyo tojja kimbuuza okay. Kati ekyo nkubira Abudu mugamba Abudu muganda wakoze ki akubye mugundi mutabani waffe naye omwana oyo singa anaafuna wano nga mu basi ba Luganda munaaba mutya kakati mama Abudu saawa ezo gwe wali tonnalabako Abbe sibakiri olwo nze ndi wano waka nasose gamba kitawe n'agamba abamukubye bajja mujjanjaba nziramu nkubira semaganda agamba abamukubye bajja mujjanjaba anga ati ne semaganda naye akola ki agenda agenda olwo naye maze omukubira agenda abika abati yafudde afudde atya awo nga wayisa bbanga kulo lunaku kakati awo nga ate yafuuka ng'omujulizi w'omufu ate nga yakubyeko essimu nga yeefudde mulala yeefudde mulwaziri mu ddwaliro nkubira muganda we bafuna agendayo abamujjanjabe bagenda kutolokako bagende bajja mujjanjaba kati nziramu nkubira Abudu Abudu mugamba muganda okyakoza kikoze naye wandisoose n'okola ki n'ogenda Abudu ngamba kanca inako gendi naye bwe nakomawo ngenda kuvuga ngendeyo obudde buvaawo obuziba butuuka kizabbiri nziramu mukubira Abudu watuuseeyo Abudu ngamba sagenze konzi nziramu nkubira ku simu y'oli omugenzi omwana yali agamboya yali atubuzaabuza tugamba tayogera ziba ziwera kumi na mwanya busaasaana ku makya olwate njagadde nsooke ngende mu ddwaliro nkubira Abudu mugamba naye sente nga sinziina lwaki tokamujja n'ontwala nendaba omwana oyo Abudu ngamba ngenda genda ne semaganda nziramu nkubira semaganda semaganda muganda wo watuuseyo n'olaba semaganda ngamba nze nkyali mu nnimiro nnima asalawo ajjira eddala yeewaayo okujja okubika asanga ate ne sistemaganda naye akola ki agenda agenda olwo naye maze omukubira agenda abika abati yafudde afudde atya awo nga wayisa bbanga kulo lunaku naye kantukere ki ngende olwo nze wano ninya kikinyenzi okulaba olio ali kukomera kati ate bwe nziramu nkubira semaganda olwo olunaku lwennyini nyini oba enkeera enkeera asalawo ajjira eddala yeewaayo okujja okubika asanga ate ne sistemaganda naye akola ki agenda agenda olwo naye maze omukubira agenda abika abati yafudde afudde atya awo nga wayisa bbanga kulo lunaku nkutuuka ku poliisi eri nziramu nkubayo eri mu ddwaliro olwo kirayika yali amaze okufa kati oyo mwana yeefuula ngoyo omuyambi atuyamba aŋŋamba tayogera ndaba teyeenyeenya nziramu nkubira semaganda mugamba ddala muganda waafiriddeyo nga tonnatuukayo semaganda ŋŋamba ŋŋenda genda nziramu nkubira Abudu mubuuza owaayo nga baŋŋambye nti aba yali amukaafudde naeotuuseeyo bakugamba teyeenyeenya oba bakugamba afudde olwo ye oli omwana atugamba nti teyeenyeenya kati gwewakijja kuta okugamba naalabika afudde kati oyo omwana oyo gwe twali tuwogerako oyo omulala agamba nga teyeenyeenya mugamba mulinkiriza enaza eno nzija ŋŋenda kufuna ezige kati tutuuka wano na muganda w'oyo nayali atutte eri ku poliisi olwaayo olwo saawa zigenda mu munaana musanvu zaali musanvu tutuuka wano ku kifugi nsangawe taata we
mutaho wayo na yogamba abeli ari mutahabiye omwana aliyoyo angambye nti yo bamusibudde bagenda musibula naye alaba ade tash ali teye mama ka onasonye okusazamu bw'omuntu bwakugamba mbu teyenyenya lwaki oba oyangu ogamba mbu kirabika afudde kukosa babera ne mukoma mutu asobola n'okubeera mukoma naye nga mulamu anti katoro fetu wano ngamba tata we ngamba kwanzi bangambe nti abe teyenyanya ngamba taafire yo nga teri yatuse yo tata wangamba asituka ono okusituka agenda mudiro kati wagenda ziringa sawa mmeka ziringa sawa nga musanvu ogwemisa n'enkeera ogwomusana naye ng'oli omwana bamukubye jjo bamukuba ku sande Bamutwala yafudde. Kakati olo bwangamba nti nno asituka wanzira muganda kwanzi na yomanyi omwana atalina nyina alina obukimu singa omwana ono abadde ne nyina ekyamazima yandirese wakati wamwe ne nyina nga temuli bulungi nkugamba ntya nti omwana ali mu ddwaliro bamukubye eggulo limu ne ku ssaawa ya leero tewali yamutuusiweko kijjira wa agamba gwobwesa n'ogenda bali abamukubye bajja kulaba nti otuuseewo badduke bagende bagambe okukola ki okujjanjaba omwana oni tubeeraawo dakiika ntono nnyo oli omwana ono bwe yamaze okwogera nange ng'alaba siteriiyo agenda avuga piki bw'avuga piki ngwa wano semaganda ne abudu befimbudde bagenda eri mu ddwaliro omwana omufujja ali besanga mukubo kati bwe besanga mukubo omwana mbu asikira ddala ery'ekikulu nti omuntu yakoze eki yafudde semaganda ye yatukubira essimu wano kati awo ne gategeerekeka bwe gatyo naye mwe mukyajjukira bulungi ne statement gye mumpa nga muli waka tetutali kunyumiza nnyo okumalayo lwakuba kati gwe ongambye nti nkunyumize ati mbe ovuddeko n'okunyumya okubimalayo okimanyi the statement gye mumpa nga muli waka yali ndala nnyo gwe gye wayogera nagamba ntya mwende nono omwana gwe bamutanga bali babiri awo omwana ye ne yeefuula nga abaddewo ng'omulabi era ng'agendedde ku mulwadde kati bwe yagendera ku mulwadde oyo ate bw'atuuka eri ku ddwaliro ankubira ng'agamba nti ye abadde mulwadde munne bano abamuleese baleeseewo omuvubuka bw'ati ne bw'ati kwegamba ng'alinga gamba gwe baleese tamumanyi ate nze bagenda bwe ye abaddewo ng'omulwadde bansiibudde naye ndaba omuvubuka ali bubi naye bwe nkebedde ku ssimu ye ne nkusangako kati kwe kukubira mugamba gira onguminkiririzaako nkuumireko so kumbe nga ye omulwadde be bamututte nga mufu ate nga be bamukubye yaliwo kati ono omuvubuka ono omuvubuka oli bw'amala okulaba nga kituufu omwana afiiridde ddala ndowooza bamututte mu ggwanika asalawo ajjire eddala yeewaayo okujja okubika asanga ate neesemaganda naye akola ki agenda olwo naye maze omukubira agenda abika aba teyafudde afudde atya awo nga wayisawo ebbanga kuulo olunaku kaakati awo ng'ate ye afuuka ng'omujulizi w'omufu ate nga yakubyeko essimu nga yeefudde mulala kati akakatogobunamu ne mukakkiriza nekabeerawo ku poliisi mukakkiriza nekagenda ono omuganda w'ono omufu muganda w'oyo omutemu
atuka ku police atadingana noyo omwana wagamba bwe bakubikira omwana oyo bwakuba bwe bati omuntu ne bamutwala mu ddwaliro oli omwana n'akukubirawo essimu ompulira era enkeera ku makya lwe mwagendayo wangamba enkeera ku makya lwe mwagenda mu ddwaliro ne musanga nga kituufu abba afudde ojjukira bwekigambo kye wangamba anti kati mwe lwaki gwe ne Ssemaganda mwampa statement enfu kakati bwe bityo bwe byali anti maama ze kyembuuza kati Ssemaganda naye nja mubuuza ku lulwe gwe kyembuuza gwe lwaki wampa statement enfu ku olwo olunaku kati awo obudde obwo nali siina kuwa bwino nti basasine eyo baabaganda boba taata we tebamugoberera mangu okiraba andi kakati okimanyi gwe okulimba kuwalimba naawe kujja kuleetera ebizibu because walimba omuntu buli lwawa statement ez'enjawulo ku muntu afudde kiba kiraga okiba kiraga olina kyobikuwulira amazima anti era ku olwo olunaku era wandimbuulidde amazima kakati bwe bityo bwe byali ekitegeeza omwana biri bye wayogera byonna mu ntandikwa byali bya bulimba byali byakwenonooza kukola kutya naye nga bwe twagamba bwebityo bwe byali omwana yasulayo ng'abuliddwa akaakugoberera mwana yasulayo naye nga anka yaakyo yali yakugamba nti ffe tukola ki tugira bali abajjuntuke kubanga era ne bwe yafa okitegeeza sooka oleke maama gwe mu statements zo mu kusooka bwe najja ewaka waŋŋamba naatera okutta ogende waŋŋamba nti baakugamba ono yamutwalira ku booda era bwe yatuukayo n'amusuulawo busuuza tutwalira ku booda natuukayo n'amusuula busuuza awo naatuukayo n'amusuula busuuzi kakati oyo omwana oyo gwe yagenda naye basajja baali basatu we yamala okumutuusa mu ddwaliro ye n'abula noono omwana gwe baamutta nga bali babiri awo omwana ye ne yeefuula nga abaddewo ng'omulabi era ng'agendedde ku mulwadde ono gundi kisingira n'oyo omwana yeefuula nguyiki muyambi abadde mulwadde era abbe bamutaddewo yatuyamba buyanja otukubirako bwe baamala omuku ne bamuteeka ku piki bo nga bobaava okumukuba bamutwala ku piki bamutuusayo mu ddwaliro kati bwe bamutuusayo mu ddwaliro oyo omuvubuka oyo ayankubira nguyambi nasula nkuba bwe yagendera ku mulwadde oyo ate bw'atuuka eri ku ddwaliro ankubira ng'agamba nti ye abadde mulwadde munne kati naŋŋamba bamugoye bano abaana bamuleese bafulumye baabatumye emotoka bajje bamutwalewa emulago naye bakomyewo kozi mubuuza ayogera kobaana nti tayogera naye nga y'omu yoyo era omuvubuka oyo bwe baatawaa yali awa statement wano bwe baamusenga waali bikibiki wamubuuza mwayogera buuza nti omulwadde lwaki wali oyagala kumanya oba ayogera kati tomanyi omuntu bwaba akyayogera oluusi ozzamu amaanyi n'ogamba nti oba tamukubye ennyo n'omanya oba tali bubi kale kati ekibuuzo kyange kibadde nti nno gwe waŋŋamba nti nno bwe bamutwala ne bamusuulayo olwo wasooka okuŋŋa ono omuvubuka ono
omuvubuka oli bwamala okulaba nga kituufu omwana afiiridde ddala ndowooza bamutute mu ggwanika asalawo ajjira eddala yeewaayo okujja okubika asanga ate neyisise maganda naye akola ki agenda agenda olwo naye maze omukubira agenda abika abba teyafudde afudde atya awo nga wayisawo ebbanga kikubike Kulo lunaku. Mbaba zino, ongamba, nti echaba luisa wumu genda yu, ni mutu waleze nakuzo naka temuna genda yu. Mwali mwagara, olia mkubi, aba mkubi ya kawaji utuke. Mba, mwagara, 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 kawaji utuke katia. Kati fetwari tikimanyi nyonti, aba, mwagara, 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 Nje namba gamba nga bekikwata konga naba tebenyenya nabo bagamba abamukubya kamujjanjabe kati nabeera nze sina kyentya amazima gogeraga ati mama aga amazima geraga ate gwe tewasooka googererawo hmm. Kati ogogera kati lwansonga ndi mukubuuza naye tewasooka kugaŋŋambirawo mu kamera Bwe bitebo byali bamutwala ku piki bamutwala ku piki na abafiira ke oba bamutwala afudde oba bamutwala mu siina kye era yagenda mbu amagulu gewalula n'ebyali byavuddemu kakati gwe kati kati lwaki wali ofaayo nnyo okubuuza mulamu akyali mulamu akyassa ate n'omubika Nobika naba nomugabo nobika nokubika nogamba abantu kye bika afudde naye gatona tukako kugwalira era nga tebana kugamba ko afudde Oli omulenzi yeyangamba ati teyenye yaraba teyenye ya Bwana nange ningamba tasanganti eh Bwana obika ati na afudde Banange obana kole ekyo nga nze namuta katonda akimanyi Mama teri yagambye ko mugu watta gwoche yogerera nze nkubuuza bibuuzo byange because mwebe nyinyi mwe mwasaba nyingire mu nsonga zino era nkukakasa ensonga ngenda zigusa ekyo kyondi babulira nze byange siina gwe nzitira ku liiso ne bwabeera ani siina gwe mpiko nzitira ku liiso buli ali emabega w'okufa kwa Abbe ensa egenda mumanyira kagenda mujjutuka ekyo asina gamba ko mbugwe Sina gamba kongo, lwaki gwe weerumiriza nga ate nze sina kyogerako ma. Ati nze tolaba nze bwe mpulidde nga binkyankalanyiza. Ati kati lwaki bikukyankalanyiza, era ne poliisi bwekulinda. Nja kubuuza ebibuuzo byebimu bye nkubuuza. Nga gundi ng'olina enkwatagana naye kati kijira wa n'okufa kwa Abbe. Ate kijira ekigwe kikwatagerera n'okufa kwa Abbe. Nti omuntu eyatta Abbe. Omuntu gwe tugamba yakuba Abbe. Ate buraza we gwe yali muganzi wo kati era ne poliisi eba ekibuuzo erabawo interest nti gwe mu famire eri ate mwe battira omwana ate ng'olinayo omusajja leeta mwana wange tonsanyera ate sikujanyera bikya nti nno oli Abudu yali muganzi wo ate akijira wa poliisi emanya etya mbunze Abudu si ye yatta naye nga bwe twogera nti no famire ziri Abudu talina musango kati ate kigwaba Abudu nga talina musango ngaate nange sinze natta kijira wa saawa zino kyetunoonya olaba obwebaba nga babbye ku kyalo poliisi ejja nekwata abantu baabo bonna tekitegeeza nti n'omuntu abona babbye naye kyeba enoonya era enoonyamu omuntu omu eyabbye kakati nange kino kyenkola nina ensonga lwaki nkikola era ne poliisi egenda kikola oba ntegeera nti gwe okubeera ng'eri oyinayo nga Abudu yali muganzi wo ate famire yemu nga ye yakuba omwana ono ate ng'omwana ono ekyalo kigamba nti nno gwe wali tokolegana naye oba ontegeera kati bwekisanga kityo awo oba ogenda kikola otya bwensonga mbwe ki
Bwiti wanga kechonga ekari nga mwogambi. Yao. Obo genda kuzi ya mwotia. Kujia mwole mekuwe ramu. So that it takes you to get them. At nothing, Ntisawa zino tuwa tunonya che tuita course over echavira ko abo kufa mpulida echiva chavira ko abo kufa mubikula mubulichimucho na ukulaba chiche chavira ko abo kufa kumusobola kuata lukubo limuli okambo baga amba yalia ya galono yalia ya galono wabu ntegira wabu ino kubikula ulichimucho na paka lozula mazima aaa deka ee chetechiri yono kubwa ya doru na korumonze mate kezanda vee jira wa chokuwa tinyo abudu ya limu kwa anobangi no kakwa ana jira wa mama kata wabu inga agamba mtiwe tuwali tuwa gara nane abu ni abudu nchi era tulinga abatesa tute abe oroku vanga tuagalana ni apiate abe ya fagundi kisindira imanya eka abudu wabachikindira yiyate hati mama vyo kuta abe guo vyeteka konza sinna kugamba na kombu guwe wabani guo wata abe nze mbuze vyange yiwa dekiria nze kugambye mwa mwanyingiza mu nsonga zino timu atuka ku polisi atadingana n'oyo omwana amteka mu ngalo amugamba ngenda kukola kitibwa kiti ngenda kukolera bwenti ne ba osi mwe bagendera kubanga nero twazi nemezi mu mtu atati omuntu natakola na statement ku polisi ateye alabika ku polisi yani atikati omugaso gwa polisi mwete simwe mwino munonya polisi ya ino mununya nabali abali awakapo na teri teri ya kwatiwa polisi yawe polisi yawe yawe no mitibizi teri teri ya kwatiwa ontaje gwa mwenye nyinyi na juzi wangu vile simu nombo za tutusewa kakati nze bwe nkubuza era kyendi mukola kwe kyendi mukola kati gwe muli mugwe mwampa nkole obo ntegera mwere nyini nyini mwe mwankwasa kakati nze buli muntu yennanyi mba njagala kuuza statements ze era kugambye semandange oli yani yoli mu oli yani ali semaganda ge kuuza nenda kubula statement ye ompulira buli muntu yenne yaliwo ngenda mubuuza ebibuuzo nga bino byenkubuuza kati nze kyenkukuutira okuva ne lwaleero kyoba omanya ye mama Abudu yali mukwano gwange nga mukwano gwange nga mukwano gwange era nga mukwano gw'ewaka era anda ekyamazima nga nga akutalina seeka bweba siina azimpa naye bw'aba siina azimpa nga mukyala we mukwano gwange era okuva dda Abudu mwanya muganda mwanya mukwano gw'abanyina ze ne bakulira ewaka awo nga beebamu mbasina kwenda kugamba mukwano gwange mama nga bwe nkugambye ebigambo byoyogera bye basinziirako kusiba omuntu yenna ebigambo byayogera oba alina omusango oba talina musango kati kasonda ono ali wakulembeza ono nanyindi buyinza era gwe nkakasa ne kusaawa yadyo
Ndala nema ngombe ate jeyewa si. Bwewa wala, neka tunda wala wanganze nginajite narimanyi okutahwe. Mama, polisi eje. Tari yo mtu ya gambia kwa gwene cho manyi. Hmm. Ani ya gambia yu kwa biogera. Eranza kwa, enze choku uza, enkolega nayo ne abudu. Nze nchivuzi za buvuza. Lwansonga mwena mwena avali yao. Mwena. Ama simu gamwe gona mba denga londora. Ompulira. Nganjagala manye. Ani ayogera ki. Ani akola ki. Because mwe mwankwaso mulimu. Nzo mulimu wakubera mwa abantu banje na delanga mwa ba family. Basi ina gwenye siga. Kati deka nko uye mwana. Ompulira. Nchao kukira mama. Nzengezo kubuza kwa abudu. Ngorede manye buli kimu kyonna. Nyezo kubuza kwa abudu. Nga manye kolega nayo ne abudu. Nga nina messages. Nga nina ne recordings. Eze mabega. Oka kukira. Na yuze ntuso kukubile simu ngoo muntu. Nyingi mbo muntu manye chirungi nyono soko yogira no muntu. Na umu ulide chimuva. Because olimu chimu mkuru. Wabu ntegira. Kati nze siri mchikacho muntu gosobolo kera kumachia no siru waza. Ndi mugezi nyo kusuka kwecho. Kukura bankugambia buli uo yogira no chusa statementi. Nebo bango oli mutufu ya kulaga ngo mulimba because bwo yogera kino ateno oyitawo da kikabira ateno yogera kiri ateno oyitawo da kikasatu no yogera kiri wabona likango mulimba nywerera ku mazima nebo gabanga nga mabi oba malungi wabona tegera mama nkukubida ka ngo muntu ebisigadde wala ngenda kubira sema naye mbavuze chengendo bwe mukiriza chengendo okuzubula kyonna ngenda kuyita ekyalo ati bwo ongambye ngenda kuyita ati kikolo kya byonna oli mwana muto yes mwe mama tejagadde kyokka kakati Sampo yangu nebo obo genze mbuga ya zaskani. Hmm. Bate lo gama nituwe kisizi. Hmm. Katigogo inache olavye. Hmm. Obato inache olavye. Hmm. Ba, we kisiza mtu. Mbeleko nevye mkweka. Eh? Obato ngambantro mbe neche isam sichite gedejo. Ewe Anza njaku mbata kogera kuye marega, sega mba jo. Nikate ye marega jisisa jirekenga kwa mtu. Jisisa jirekenga kwa mtu. Kari. Kakati. Njagala chino chiku buzanga gwe. Era njagala ovele open yendi ombuli la mazima. Walioke dekoko kumacha. No gamba ntina abana bakutawanyiza nnyo. Ko batambulire muko. Obogende ko kumusawo obo okoleke ekintu kyonna. Ateke kyo. Nkaka sanga mewe guba munsi. Edalada wange ebintu ebyo nga gye biri. Ne bagamba nti bw'oba tayogeza amazima bigenda kukola bw'ekityo ekikyamu. Ate bw'ona ayogeza amazima tolina kyogenda kuba. Ekikyone bwaba dodo simumanyi musuwani y'omuntu. Okay, so nebwemba kati ekyo nebwemba nina kyenzudde nkireete bulensi nga bwe kirina okubi kireete bulensi kinkwate galagala bwe bibanga gye biri kireete
Okay. Ne baba tata wabwe. Ngaba kazi bano tugeze ngaba roga abasajja simanyi guno kudagala kwa kunja galavi no bichi. Mpozi nganze nganzo mubiri ogwange. Obudagala bwa mukisabwa kuwewa ngabo bitegeera bwe bityo ne babunsala nganzo mubiri ogwange. Ani ya buku sala tengo tugambye to ina dodo to wade kabere dodo ta kutomumanya ani ya buku sala. Uwa ente vivula bae ugagala bukayayana vichingo obo eh? Mama bukayayana te babu sala wababu babu naza bana batu. Aaaa ngobo we manye na ye tangale ni kwa tatena nukulo kwa mwana wabu obaba na babu nabe te babu sala mumuhili. Aha kati nge tangale ni okulo kwa mwana wabu. Obanti mpo musajja akadagala anjagali ono tata wabana eche cho mani bulungi ntinewele badogo teri nkwata. Okay. At least if you're in a kumobili bari kusala musali ani ya kusala aaa vechi kati ya frenge vyo basi nga abo umukazi peda wankati nga wabi mani wemba mkungani nga wabechi ka nge vyo kujamba wevite sija kogira vingi vingi neyenze mani nti kye mani cho siroganga mana wa masajja siroganga msajja tata wawe siretanga dagala wanonti ya kubaloga kateche chone wechija ndi mugumu. Okay, so kati tukiriziganya eh? Nti kati tukiriziganya mulichona chemba nzude nchani ke chiteke kumpeo ngabo chino kubeira chiteke chiteke kumpeo siwe chiri chiteke kumpeo ngabo chino kubeira mama chiteke ko nga dala nina dala nina yungo ze sigamba chino choka ngambi sigamba kuchet dagala ngamba kuchona chona chemba nzude. Kiteke kumpeo ngabo chino kubeira kiteke ko. Okay. Bwechiba anga chinkwa takonga nyinari nyinari nko ze wana mama siga ambia kugwe mambia kuchonacho na chemba nzude aa iso so mpaka na mtu ne wangu sana kejige anda kumuta kulia kejo. Okay. Wali ya gade mwari ya gade mwari ya gade mwari ya gade mwari ya mba nzude chichi choka ya gala nteke kumpeo mba nzude wali ya wali. Okay. Mpozi nga kwen kugamia njerimu nga kugamia okuvira mabegeri mtecho ino chere kilizu. Ok kale mungu kula mulu nji aki kamu hili nga vya wasa wambeko kwen kuwa mwala wange wano mzuri le era vya vito webiri ube mama dola mama cha tuja chua gira kwa ncha ncha kukubile ncha dena yetu tandike ulungwe kati nkugambe evi gambo vino nje nyavu evi mu wandi mbuzi za maso kumaso mbuzi wango ze maso kumaso ndi kugamba ilidala nga bichi mama mbulira kebibula mbulira nga bichi because eyo wala eyo nizo kwa kuji eyo wala manaye eh aa ni nange nyine binuma mbako ne binuma na yenga te njano nyo wala zima kale mama mbako ne binuma na yenga kugamba ebigambo bino ndete na buzibu munange nda buzibu bwaki ati nze mpulira no mutima gwange olwaleero gutufu kati ngebyo bigambo nga ebyogamba musimanyi bangamba ko okuntema mbwate abo waline nkwatagana naye mpulira nga ntiddemu ate otyaki gwe mama ngamba nyingire mu nsonga zino noonyereze kisoboka kati ate otidde kimama kati watia mmaso kwa msajja ngomugamba nti ate wa uwekwana na abudu mbwa uli rande ati nze munda nge kwe mulimu gwange ana no kwana mulimu gwange okuyingira okulaba buli kimu kyonna kakati watia kati gwobo gwe so na sima sa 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 gwe so na sima
kolebwa kati awobola banga asika za makao oboga senyi ati mama za chenge za wako kugamba ntinga bwenzule chintu deni nengaka kati jemu ngate mwanku aso omulimu mba siri muntu mutufu because kati ne semanda ayani yoli semaganda nenja muzu ulake chintu agambe kino echo tochogerako obo ntegera ulejja nati kasanda na muzu ulake chintu agambe echo tochireta kati autujia kuwa natuina chetu zude kati chitegeza buli kimu kyonna kasasiro yena tuina mku baku meza buli kimu kigwe tuchirongo tumanye gundi ya fatia abe ya fatia buzibu chi ono taina kwa ono chiba madewa mula wole za si chitufu ono chiba mula wole za chitufu kwa gamba bigwe aha kale mama sulabulunji kale kakati gomu genda kujabi ngenda kuku ngenda pavu ulewa ngendo kwa nchaku nganya buino wange mpola mpola buli muntu ngenda muku nganya bwe biefuna bienkolako biefuna bienda gada nipa bwe china wache tago kujia nja kujia ale na yono mwana wange na yesi nga vibade nga biadale hevyo minaba wala bange wano minaba wala bange wabidi vaine chizigwe chivariko na yesi nga chivade chito kenja nongo onako nubata andika kona bo kale ngenda kuku vila mame ncha tofayo Kali mkwana. Ebebe nabiyo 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 Gabo wabi ulide mamu waka sana kwa lulu nakule njini njibwe malo mwuku vile simu na zara yagenda na lumba kasanda mkusoka ya kubida kasande simu na mugamba ebigambo bino wamaka njimala wasi byoti nivurunji mama oliotya je ndika akati ye mama olio msajele koma wedi ye bintu bya sibya goba mna wame sidda nga muko ogera ko na ye okakasa Yere mama da kole bintu bino mani ngoli stede. Ngoli stede. Mama ga so kwa ni chika kwa banyarwe chika wanda kunika ka bunkani kwa banyarwanda. Kale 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 mukama kwe mukisa. We vale mazuna nonte ka mugundi o mambo byanje ngoma nyita lanza na taabe. We vale Wanji? Wanji ma, bwa nkubiddeko. Wasi byoti eyo. Bulungi nyabo si byoti. Ye tuli, nasanze ko miskolo. Ati nabadde nkukubira. Nga nkende ku macha nensanga miskolo, nensanga ko message za janati. Nangamba gwo mugambye ate nze nakugambye ndo simanyi gwo wata mutabani wo ompulira ne mugamba yize bintu bye nayogedde ne mama nga tebyabadde mu mugamba mbu gye yatta nakolima n'ogamba kugamba abaana bo kati ogenda kufa bisi biki kati nze ate sitegera lunyankole ye nga ate ayogera mu lunyankole nze sibitegera mu lunyankole ya janate mulalu namubuziza siye ntila ye ngampulira ati demu ono omusajja amanyoko omwayogedde ki oye nangamba ndudde okwogera naye naye era nabadde ndudde okwogera ne janati jolwe yangambye naye nze mbadde ndudde okwogera naye naye olwo nangamba naye ekikulu kya byonna nze abaana bange bwe ndabanga bali awo tebalina taata waabwe baafuuza taata waabwe neŋŋamba nteekwa okulondoola nteekwa okulondoola ekyakaba omuntu ayakaba ti
nange ne mugamba kwanzi katolowoza nti nze namutta n'agamba kozi yagamba ati n'agamba ye bwe namugambye nti kati osuubira ddala nze namutta n'agamba ye nga jana kyagamba mbumbo asuubira ddala mbugu watta habati namubuuziza naye osuubira ogamba nti nze ddala ddala oyinza okulowooza nti nze natabati n'agamba ye kati nange ne mugamba nti ekyamazima katonda ono bw'ali bakebera emitima gy'abantu ekyamazima ng'alaba nti mu mbeera ezo nalimu katonda akola nga kyawulira asobodde ne mugamba naye ekyamazima kamuwulireko abaana ife ng'abategedde embeera ki eriwo naye nze gena nti tannakiŋŋambako ekyo mbw'asuubira nti nogwo watahabati takinnakiŋŋambako nze kaakati nze bwe namubuuziza bubuuza n'agamba ye nze ekyo tannakiŋŋambako era nze takiŋŋambangako nonsuubira nno nazaala wange eyatahabati kaakati bwe yaŋŋambye bwatyo n'ekita neŋŋamba owaayo kati ate jukira naawe nga waŋŋambyeko nti twali twakyawaganako n'oyo omukazi ate akatisi nze muzaala anti maama neŋŋamba osanga bwino gye wakijje nze siina kinajja kujanaata ate nze ndi mukola jasi mulimu gwange ate mmwe mwagungamba mmwe mwenyininyini mmwe mwagumpa kati nze saagala kulaga kyekubira mbu oba nina gwe neekubira ku saidi ye nedda okitegedde maama okitegedde naye nze janaati taŋŋambangako mbugwe watta habati tabiŋŋambangako ebyo kaakati nange bwewambuuzizza gundi abudu tamuku gakukwanangako neŋŋamba yii ebigambo ebyo nga byali byayogerwako ate kaakati era oyo omukazi n'ebbaawe nga be babyogera wano anti kaakati maama kyalina okumanya ebintu bingi bijja okuvaayo naawe weewuunya n'okwewuunya naye nga ate janaati si yeyayo janaati abakuba nga yeyabiŋŋamba ndibiŋŋambye ng'akyalina eri e Saudi ompulira ndibadde nga yasobola okuŋŋamba ebintu bingi ng'ali eri e Saudi nandibadde nzijawo nga mbitegedde oba ontegeera kati kaakati naŋŋamba n'okuŋŋamba mbu nze nnyina okunoonya obwenkanya maama nnyina okunoonya obwenkanya ne mubuuza obwenkanya bw'onoonya obw'okutta bbaawo nga nange mwendi n'agamba ye naye nze kyemmanyiebwe yaŋŋambye kyemmanyi jana nti yanoonya bwenkanya bwani yatta bbaawo naye nze saŋŋambangako nti nno gwe ekyo takiŋŋamba kati nange ne muddamu ne mugamba konza obwenkanya kasite ekyamazima ne ku poliisi ensonga ezo zeziri ate n'ayatta bamumanyi ne ku kyalo bw'oba onoonya obwenkanya ne bujja ng'amazima ne bw'ogenda mu ndagu ne bujja nga ne bw'ogenda ku poliisi ne bw'ogendawo oba ne ku kyalo ne bujja nga mwendi bikolanga tebyagala kati ndi wano nninze lwe binajja oba ki oba ki ndaba ekiddako ngenda kukola mulimu gwange nga kyenga gwe nekubiddeko ku saidi nze kyonna kyonna ngenda kukola omulimu gwange nga kiina saidi gyonna gye nekubiddeko kebeere janaati kabeere ani ne kasooke ngiwano ngenda kukubirako mu bigambo ebyo by'owulidde omukyalo owadde siwulira nnyo lunyankole naye yalinga agamba nti nokasanda alina by'aŋŋambye naye mmwe mu sitatimenti yange eri oba mu kwogera nange n'omukyalo oyo mwawulira bulungi nnyo nga mutegeeza nti nno oba muwulidde bulungi nnyo nga mutegeeza nti nno omukyalo oyo kasanda talina kyaŋŋambye naye immediately bwe mmaliriza bwe nti okwogera naye simu ku simu yalumbirawo kasanda n'ayogera ebigambo ebyo simanyi lunyankole naye ndowooza nze naawe tukkiriziganya nemubaddemu okukolima nga agamba nti nno waakiri kaagambe abaana be ekimutuukako waakiri kaagambe abaana be ekigenda omutuukako ebimu byentegeredde wentuusa okukolera puroguraamu eno ekisooka nti aba famire eyooli agambibwa okutta mubulidde bayakasokayo mubuliddemu erinnya abudu si abudu mutasikola abudu
Mungi banji mungi sokwate mutegede. Neye Arudu. Ono mchala kwa gambo kuganza. Yama njini njini ya chee. Nse nakolo kunonyeleza kwa angi. Nechizula nga mazima. Atano mchala na ya chee ugede mazima. Wade mchala mfumbo. Ebisi kande wajia kwe soti nga nebawi. Atengo yo mchala. Olio yo Arudu. Aina mchala we. Ata mchala wa mkwano wono. Yesu nga najima kama denta andika. Na gabi mtumira kwa nyave mkwana ababili. Nga mwembi mbuliwa fumbo. Abu goyo mkanda woli ya gandu kukwana chi? Okuta. Abu sina gandu kwa nino mwina kwa musangu wona. Wabula nzi naba gandu I'm just doing my show. Era kubantu kwa bogenda okuli na manyaga we. Sina mtu kwa mkufuna natino no yeta. Wabula zinabagambye omufu ajja kweya nikirabo nyinyi abantu byoyogere bikuva mukamwa byebiraga ntino ino omusango obatoyina rijukira no pana according kwa abantu bagamba fairo ne police opening ako out fairo program eno banalina kamalo jiko na mtu waita ina kusatu nga naka shooting nga jukira ntino wakati yao kwali sapo kwaji kola kema bigo twabo babaka sana na ye olembere ne yagwa oba sister bafu kubale etaba ani ba wini ba ebiche bintu bingi byali wawo nga betu ino soka dental yoke to tudde ku bintu bisobola kuna so program ene njiri nzamu ko na ye wakati yawo aba family eri egandu bwo kutta yasituka negende wabaka sana nge tege dembu jendi program njiyingi demu nge tege demu tuwezo kono neka nesoka ewa baka sanda mbu poloti kasanda wajanati nemulamwe semaganda wae semaganda yakuma abana au yakuma mulamu semaganda msajja mulungi nyota ina buzibu yakuma abana banyada yakuma abana bajanati ochiyamani ne bana bantu no poloti ntono ne bajigana ngabo bagala bali yuwe oli abatanga bagala bali yuwe poloti family neno nera banga poloti ntono nyo then ne bagana family eri ne daye yatta ne koma ono obukadde busatu bwe koma ono obukadde busatu ndoza semagana abantu no sente sobola na babu wakati ya unoza bazi kiliza nze byabwe sagala kumanya oba sente bazi kiliza oba te bazi kiliza bobe nyini nyini beba ino tulanga family because ito si sobala chiba salida o it's their part it's an negotiation bobe ne wakiliza antino balitu baso nye wadebata te baina chiba ina tuwa it's them ito chia wanga family okusala u nze katindi kucha obwe nkanya mungu li debiga mbebi yona yona. But bwemala okwogera n'ono mukyala bintu bingi nnyo bibaddewo alumbyeko famire ya Semaganda n'alumbako Janati ng'abagamba bamugamba mutemu naye anyway komekereza sho nga ngamba sho egenda okuddako tugenda kuwulira ebigambo bya Semaganda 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 oba sigenda bigambo byatulide sigenda kuongeramu wade sigenda kutoolamu gwo mukuru otudde wansi notegeera bagamba akudira mu luyimba otudde wansi nowuliriza nofumitiriza ngenda kubanga tuulira ebigambo bya Semaganda bye bayogera mu nyumba bye byali bituufu bye bawoza mu nyumba bye byali bituufu bulimba ki oba bulungi ki oba bubi ki obuli mu kulimba obwali wote no basooka ne batukweka bye baali bagamba Janati byali bituufu lwaki baalimba bannange mwegendereze nnyo enganda zammwe mwegendereze nnyo abantu abalaga na bawulira obulumi mwegendereze nnyo abantu abasemberedde nsiba kyogera wano bulijjo program zula basma bade nimutasokola Derek bade mwakakande sikana tuno nakorundako nkyafefeta eno family kastayi yankwasa omulimu guno
ngenda gisubukula bweti buli aina kye akakwata konna nze ngenda biteka kwetu ku meza ensi n'amateeka n'omufu yajja okulondako ani yamukola ekikyamu ani atayina nze mwenyini nyini sina kusabu gamba buono wabula gwe naye we tutandikiddeko otandisa okulaba gye tulaga so tusigana ate mu programu ndako ate next time I sign out bye bye.